nze kyendaba kiri nti fenna ng'ensi wa fenna nga bannansi reforms zino bwe ziba nga teziriiwo fenna tuba tufiirwa kubanga twandyagadde nnyo batwandunyumiddwa nnyo okugenda mu kalulu nemba nga ni muntu wa NRM ne ngambo wayi leero abasajja bano mbakubye naye mbakubye bulungi nnyo nga tewali awakali nga ground eri levelkatonyo tukendagenda ku nsonga eyo question of time dudi yaliwo parliament ey'omwenda parliament ey'ekumi nga bakugamba nti obudde tebutumala ne kale katukisindikire abaddako otulaze wano nti n'abamu ku bantu abaali balina okwagala n'okuyaayaana wabe w'ennongoosereza zino ate bwe batuuka ne bacrossinga the other side bawalabira ddala nti nno obaoliawo si kyamangu nnyo otwadde ekyokulabiko kya minisita Norbert Mao omuntu ayinza okwebuuza ku ssaawa ya leero wayinza okubaayo opportunity 2026 nga tuli mu 2024 mwezi gwa kuna waliwo opportunity eteeka okujja ne liteeka ennongoosereza ezo ennongoosa ne zibaawo ne zikola mu 2026 wakyaliwo chansi chansi weri kubanga wadde kooti yalagira nti ennongoosa zino zibeerewo at least myaka 2 kitundu ng'okulonda okuddako tekunnabaawo omanyi abakkiriza mu Bible mulimu ekigambo nti where there's a will there's a way n'olaba nti singa fenna tuba tukyagala nga abali mu buyinza bakyagala ba members of parliament kubanga in fact be basinga okukosebwa kubanga bw'otunuulira attrition rate ya parliament omulundi guno gwasemba endowooza yalinga ku 80% awo kiba kitegeeza nti obutundu 8 ku buli 10 waba MPs tebadda era nga wano kyandiba ndowooza yalinga between 70% and 80% mu season ene eyinza okuba nga waggulu nnyo n'okusingako awo ate bw'oyogera ne bano be baakuba oba ne bennyini ba members of parliament abalimu bakugamba wa ebyokulonda bino mwalimu akavuyo banziba wadde nawangula naye banziba abamu bali ne mu kooti ne kakati emisango gyabwe teginasalibwawo nga bali mu kooti lwa obuvuyo obubeera mu byokulonda kati awo kyova olaba nti bo be bandibadde basinga n'okufunamu kubanga kati bangi nnyo ba MPs bali ku bunkenke tebamanyi bulungi bandyagadde badde bagende beesimbewo naye tebamanyi bulungi nti baneesimbawo this time round system ejja kubeera in their favor. Wabaddewo argument eyababaka ba NRM oba abawagira NRM ekibiina ekiri mu buyinza passe nga bagamba nti reforms ziyinza obutaba nnyo n'amakulu olw'ensonga nti ne mu mbeera eno ey'okulonda eriwo era aba opposition bawangula katolinga agamba nti oba reforms bwe ziba teziriiwo still owa opposition asobola okuwangula newa NRM asobola okuwangula era n'alangirirwa under the same setting kati abamu balina ekirowoozo nti oba reforms zino zitagetinga kulonda kwa president kwokka nga kulona okulonda okwa wansi oba oliawo tezikutunuulidde njagala tufuneyo memba wa opposition omu ali mu parliament ajje wano atuula atubuulire kikyayitamu okuwangula okwo kwafuna kubanga naye ajja kugamba nze mukulawo kwange nali nina kufuna 8 ku buli 10 naye bampa ataano mu 5 ku buli 10 kitegeeza nti banziba nti era singa saalwana nnyo tebani nangiridde bangi nnyo abali eyo ng'akugamba nze yawangula naye obuliwo bwange bwe baawooli okiraba bw'oyogera mu bantu abeetaba mu bintu bino actively bakubulira obulumi bwe bayitamu ne mu system yennyini NRM party primaries bazibba okimanyi bulungi na mukamyufu mukamyufu ebambirigo mukamyufu n'olaba violence ebeera yeeyo awo ne kikulaga nti tulina obuzibu bungi nnyo mu by'okulonda byaffe munayuganda tulaba tugenda kuumulamu bwe tudda nkyali ne omukulu Job Kiija twagala tutunuulire ensonga eno mu ngeri enjawulo nti ddala